Namu abavubuka mu kitegeere. Bobera ngano yagala omukazi nga kusinga set. Bera ne plani bito tukabira katoma inte enu asoro kwetuga. Agaba tipsi mkwano. An abalimba. Banji nyo abagaba tipsi nga tebabiri. Yes, manya basajja mugenda kunyiga wabula bana abawala ku mulembe nga we kutambula totu yanira ku mwana wabani ngosiba mtu yanira ku nenga watuna tuna mwaka gumwe bi tala bacho ogatta ku ngoli wali okera mtu yanira ko hani gosiko mise enkoba simani hi totu yanira ku bana ba enkoba bazisika eh anti wolu no wolu sika teruka yana osika musine ruwali ne rugo wali okanya dusika mama batukoze ebintu mu Africa obimanyi oina sika enkoba babo tosika enkoba to ina chobo okoze Bagando bakumuzi. Ayo bonye odede munsi. Ata miaka mito. Oliga kayimba kabo biwaili. Omulimu gwesiko zote guli iyo. Atonge miaka ichali mivubuka. Na yateze koze byetagisa. Tenda na linku byeko chapati. Nensene nese nyini. Oyinzo seke nkoba nota kuba chapati. Nensene ne nyini. Sisora zikongola ko gundi. Na iba kukwase nkoba. Nkoba. Ngangule mirimu ejo ino jitraining ira. It is a final channel, Be in the Know, wa mune Kaye Wisdom Official. Iranga uli wiki tuwele ne Kaye Wisdom. Nganyo nyola kubitu wa vitambu dema, uli vitu trendinga. Omurundi gulitu wali wano. Baba. Buwa soko kuwa story ya super easy. Ya jesa wano. Hey. Wajikuba. Na gena neba mbeka haba. Na yokera, neba ankubira kwese jako ogera wano. Haba, banku naka Kaye. Ani ya garment space there na yaso mtu konzi mwe. Abantu bali tebamanyi nti stole nkadde nenga bajikuba nga ekyabaddewo that is one ekiriwo kati ate munange spicy ichenebaza spicy yangamba Kaye nalabye video yo nali ngenda nga bantu ala okora statement nengana gitwo yogera byonna wano namuga togenda bagena ko senso bi ekyo kubiri police yetegeso kuri akosend tozita Genda nero yao, kuna statement yegende, statement yegende wa DPP. Asadeo waluo musango. The bottom line is, omvubuka oba yari ama nyi spice, oba spice yari ama nyi omvubuka. Bottom line yari inti, omvubuka ya buke chikomera. Kati ya chucho kachiri mu trespass, kati tutandikira au, luwachi wa buke chikomera. Echi wangu wezi, kwanga, nisebe nagenda na bo, neba nonya, neba neiba bebagula, okuogere bichamu, badamu nebogere amazima. Ani? Alex. Alex. Oli kuchisawa oli katale yangu atuli ko dinga. Ndieno maso ngayo Genda ku katale ke kazobu zembuze wo mugenzi chairman gombe. Omugenzi toba munyolo nyo kusinga. Kakale kakana musava marubu. Wama abuze wo mugenzi chairman gombe. Bwatuka wabuze wa wisdom. Good. Mbadde nkunye nyola. Tetulagiriddewo tubeera abansi yonna bannaye. Era kakati batusi. Kati nolaba nono. Kakati mbadde nkugamba. Gwe jangu. Kati mbadde nkugamba mutusonyiwe bannange. Spice Dana, the bottom line is. Abantu babu omuvubuka yabuka nagwa mukikomera. Emisange ejo jiri ku police. Anedda. Ekyokubiri. Abantu waliwo yali alowooza nti nno bampa ssente. Omanyi kwe kangobuli. Gwangambi wano. Omubuka oyo yagamba eyayogedde oyo bloga. Yagamba nti siri linnya Europe. Ne ngende Europe. Buza ne musiri kiyanga wisdom sigala wano. Ne nkola show mu nsi ttaano munaku 17. Ne Museveni tasobola zitambulayo. Ne nzima ne nkoma wano. Kubanga lwachi nakoma ono njagala kula Museveni nga de lwachi tulanga bamutwala nga ndaba ko point physically kale katusoke tulabe Mr. Hey. Henry ne prima ne gundi Henry yakweba gundi spice yakwebaza manager Roger the show was good educative na abarelieved spice era yagana akola
statement uyakora statement nage na mushozi eh ekintu kirindi inze na inze wabuka che chikomera olabo yo neighbor no mara obuka voti nga ndi wano nadala mvuka no gweni echupe ye soko kukuba ku mutwe mbitegera luvanyima nti obadde obusa silimanyi techikojja ko kunzita akati aha babuza what was the intent nti was self defense. Hey. What yabuka? The what does the law say about trespass? Emu abatulaba mumpulizize bajja batanga muri mwe bibekisiru. Singo omuntu abuka ekikomera acho tomanya kya bakutte. Muyira amazi agocha. Yes, guwa ba mukazi. Nola omuntu abuka bwati asoro kubukanga agenda kuleka ngo lina mwandu. Aicho kubiri echanyimira mbitiba spice dana. We bakwata omukozi. Ba mutwala no mukumi we waka bonna bakola statement nga mulimu ekigambo bitch ekifanagana ti omuvubuka waabuka ekikomera n'agwawo we bamukuba spice yali ali ku floor yesemba yebase bonna ekyo ekiwonyeza spice goma inti spice waliwo abamunoonya kati bamukuba buli omwakkiriza bamukuba kituufu the thing is why do you gwe kankubuli enze gundi ono muhanji president w'ebikonde mu Uganda yanjigiriza ekintu waliwo ebuntu bwe tukola obutonotono obuli fun. Why do you zanero nkumanyi sora kujjawo n'ogaana kunzigulawo nembuka kikomera omuzungu bojjawo omuzungu atomukubidde simu n'okonkona sa n'okugula bwati n'akulaba nazaawo nze wane wange olaba muganda unabadde ankubira muganda wange n'amala ajja wano nga tankubira igugu nga takubidde omukubirawo nziza wano wabagale nzigulawo ng'abantu bazi Mwigiza kandi Mr. Henry Prima Josekeredde Medimo ebindu bifuse bizibu oluva olugendo lwe Dubai it ended in tears gemauri agatambo bina kufuka bizibu gore usubira ki Henry yali yabuka amadala kwa kankubule yo not westana keri yo mu westana atatandikira ku zero lawo ne Museveni atandikira ku zero yatandika bamusuza busuza nagena mu nyumba za government ye Museveni history ya fa westana tutandikira ku zero ngo je kubano be balese nga bazze kubba bubbi nga family zabwe zasoke no bitongo kati Henry taina muganda mu government taina yali mu kitongole ya very ebuchiga natandika ku prima high gear atokwa ne prima nga ne mebidi mogwa tunulide Henry yalina kutandika ku zero ku nyumba ya mitwale eji emachingi kati wetogera anonya nyumba ya mitwale etatu ati yazeyo waliwo inotandikira yali yepimye wa ekyokubiri njagala kino kiyigiriza abawala abawala oba abalenzi okay mwe nsoka kuba wala mwe banyinaze muve kubina ebyabavubuka mbu simati wa yakatike nangira bulungi nnyo akirira alinga rwasa nayambuka bwamalo bikola aha what does it put on the table iranze njagala okwebaza prima nza abantu bennebaza wano oyo mulabo oyo mwana kiraga shumba oyo mwana mugezi nnyo bano bazala tuta abana bagezi bani ono huyo prima abana bagezi why bojja bwoti maso gabwe nga yeso mazo mulaga smart wire wedde naye wo malo jimulaga ogula olusaniya kati omukazi abadde nga agula nga agula amata g'omwana babadde batugamba nga agula lita 10 lita 10 nga manya agenda zinyola ko mwezi zibadde zigwera wiki anti omuvubuka wa smart wire haino kunywa glass 2 za mata smart wire ekole bulungi kati at the end of the day ngo musakaza musajja abuuza na ye yes integed don't usa ku ntiko na ye at the end of the day mwana wange motoke mukime yagale mitwala 5 mwezi nina abana bameka school fees medi mazze nga sigala echo mpagira prima namu abavubuka mu kitegere bobeeranga n'oyagala omukazi nga akusinga set beera ne pulani bito tukabira kati omanyi nti Henry asobola okwetuga abalimba bangi nnyo abagaba tipusinga tebabiri gendo gwe wakajje Kampala kati kankunnyonnyole boleete ekyokubanga mbadde walanye mukono wawulirangayo capital kyali nga kyalulwa kubanga bano abasiru bazze ne bagwera e Kampala nekifuuka kibuga wawulirako gundi Alan Kantangalas gundi DJ Berry capital wajiwulirianga mwawulirianga CBS simanye nankani Birango after John simanye John kati kankubuulire but DJ Berry bonna bonna shoko yabakuba mulavu I'm telling you, I'm DJ Berry. Just call in that I can sort your love problem. Love problem. To have a go on carry. Ngabari mukaba. I think I'm fetuzi. Auntie, nzetu tani kugwe na mukirabu. Kati mzee wa geringa zuru.
no sizzolo yalinga oba biki byebakola ngaakwata abaana be baine wakalawo ebigambo byofubutuka nedda kati kati simanyi lwaki yakikolanga n'atutwala ku siriki kubanga ovuve nakasero teeka abaana motoka mu siriki kakati engeri gyalimu olwamajja atuuse fos twalinga abawanvu fe tutonyerwa bizibu bya Museveni ebizibu ebitutoniiza ne bitujimpaya nga mutuyingira nze ntandika okulaba kagusunda semmamba eyafa nga ndi mwana muto yes Asekeredde kati eno kansoke nkuze ku prima mwa abasajja mukitegeere bw'oyagala ng'omukazi nga tolina kyoteeka ku tebo beera ne plan B anytime akugoba waata kusize nkumunyi kubanga aba bakazi obalaba bw'aba akwagala ng'olina smart wire wafuna terminator medimo kubanga mubutuufu kankuleziza nero kati singa oli mukazi mubutuufu medimo najja alinga swaziniga predator ali bwati oyo kati jukira Henu le mumpi bwati bwati wekane prima teria situra munne katenu asoro kusitwa prima ne omwana yatuse ku chimedimo nga musitwa bwati medima situra ka prima bwati nakakora bwati ka oziko oziko prima ku medima abaka abaka prima abadamalira na mubanga bwati nero nga dogamba nasula ku prima go tegede chengugambe nga amalira mubanga bwati nga bamusitudde tunula ku mbiri gwa medimo no tomala huwo wabachi gwe toli mala omukasaje omuntu na bot gamba abantu ndu byogera bibyo byange ye mukya bubote yagala bila ani subscribe chekunyera waba gara okusu wingo ogenda wika ye no waba wanonode kango oli bulaya anga ne basu era na balo ya we bali no da tudem byadala obotya woba mukazi mwe banaye kamba buli mwe bawala marriage is not only sex but responsibility. Henry obato badde na chogatta ku tempo. Medimo najja ngokwata dola bitano. Timu anguira. Mpagira prima banaye kamba bulire mwe munadala mwa bawala. Bo gwa kubano basimati waya okwebereramu. Buli wofuno mvubuka mwe bavuka mwe kamba buli. Bo funo omukazi okujja nga badde abera bulaye. Bo funo omukazi abere bulaye. Sha. Wofuno mukazi abadabere bulaya kati ngoyo nga ina smart wire kufumba bubu butanzi naye ngo oli wano omwana katika nkubuli abantu nga prima 1 bwatabera yo ku delivery kiba kirala delivery gojima naji kunyonyo baba delivery erije walaga chovula wali we delivery chovula ba prima mukwepanka kwe wetuse kuswazi niga maybe more nera bila nesenye ze Uganda yagudde yo bugwibwati otegede ko chemgamba Sajja kusitula bwati ne kati god oli kuhenure mwena mwenkananga budomola teri asola kusitula munne mukifo kumujja mukifo henu aweka buwezi guno omulembe guli kaba weka nalabe pana inga weze prima ate guno omulembe guli kaba weka bana situla masu situla kati fama ina bunya madugenda kola mwe ku yifana ingo musingo buwambu tosola kuba kati nono mwana adija kati tosola musitula tosola na musinga buwambu then go to hell Uyogeza cho mwana aba kati bakwe pa mutuke mutya ngo mukute ku mukono gwengo linga pigini Sikuleka nawe kati gwe kankubule ekintu kimugendo sabe kati obayambale nga tempa bobera no mwana kati no DJ ne yakula bwati bitya bitya tosona musitwa mbantu kola bot mupime kiro bomalo zitegera genda ko mu gym sitwa ku byume byenkana ki lumuwe we kake obasi kyecho musingo buwangu deni kape benge tegereka olaba Ha, mbadde ngenda geza kuchifu. Mugana wanga wada jia kunyinga. Kati, bobango singo mkazi. Bola bango mtu wakendo. Bola bango mkazi nga singo vunene. Nga kura kusingo vunene, kusingo vuwamvu. Bera neri nyangoli sita. Tuja biera bila katika ulaba Kevin Hart mu Amerika. Mkazi we muwamvu. Anga ulaba ye msikati sinegundi. Nefie. Nefie. Nti, boba tunulira. Osoka na ye kati ye msikati. Alineri nya. Siku babu vina linyanga buno bu TikToker. You're not in the space. Ibiri deko musikati. Kati tuwela bile bilala. Tuwela bila nita sora kusitu la fie. Tuwela bila nita sora kusitu la fie. Kwa neepa nko kusitu la fie. Kati hata au. Fie tumukuo musitule. Kite geza. Kwa kati kwa muna. Ani chisi nzi. Munange kakuru mkazi otani kwa muagara. Munange kusitule. Ofuna amani. Mama. Tweli yo mkazi guo ya gara sora kure makusitule. Kastala veja ne wabazi ate munanga bakaza abalaba byagenda ne bekoza bi hips bitya biba baruni katonda ya nyambo mirimu jengo la ja computer temuli kusitula igwe nno kale ne yate urunze nze simayi obetika Nasokeza etegeza abasitu zike bagendo tukola abasitu ato situlanga ne no amanyi go musajja no bulungi bwe buli munsawo
Zanero wabanga tusura kusura mkazi wo. Tusura mwetika. Kola nyo sente. Buluwa jyo kusura. Omanicha akola. Buluwa jyo wati nga agaro musitule kongo mga baby tuwe baka wanu. Nga mwe baka nga kwe baka ku. Ata kwe baka ku msaide mga baby no tunzita. Future yeri wanu. Kaye. Mama nisi. Agamondi ya. Zanero. Sikuwe wana. Ojobu ze mtsikati. Yani gundi. Kezi. Inze nafuno mwala ni mwagapa njagara mwana full stop. I'm going to give you siri na nyo na insi inga kumona. Aha. Ojo mwulabi. Bele lili tiaringa atazara angako. Era mwulabi angapotapa mkobede ya bakura bati. Ata mwulabi wati nazari ya buzidobu. Ndembaladi yeyo. Uyakela manabana pa wifi. Abelenga ina cha kujukirako. Sente zikuleme. Nebila ya vikuleme. Sumba amazi. Yoma nyinti ino. Oyo musaji ya bada sike insania. Era restaurant tegwa. Anti level is. Anti. Yani ba mungobi. Kasito mkaza akujia ku social media. Fe baka nya kututeka yo nebe tutagala. Ba tuteka yo guba kujia yo. Omukazi ya zena amujia ku istabu. Ndoza nagama natomira. Natomira. Sino smart way. Tezikula so. Nisa nalabe vinde vya koparedi. Vya zali. Mani ya buzibubuzi. Ati chenku gamba. Teri yo kakati olaba zari. Chitegeza, omukazi wagali ya yesu kopare. Katika kubuli, katika kubuli. Omukazi wabaa kwa gala ngori smart wa ya ngori nothing one. Omulaba anga zo kusinka na wakuru nga zena au. Zari wanori maweko negundi, noyo mvuka ringevido mula mbwa. Zari ya vela wanunga sinka na wakuru. Ba minister, ba tourism minister. Wale mula weko noyo musajia. Nalewa yana. Asagara na mwitali nyeri guwa inono. Kana akalinge South Africa. Eh, kana anti katika kana kwa huni. Kana akalinge satizo wino. Kuzali. Wali amu nabiyeko kati wote gere anti omukazi bwatu ko kujja kusinkana minister zali tumukube bipana. Tumulaba nako. Omulaba zeye eringa kali mbulimbuka kuteka. Kwata chi. Ni waliwo video je nanawe ya bad black angali nono simenye yakole video zilinga za omukazi. Akuba. Hey. Akuba. Oyo onakuba. Gendo babuze chachi gendo kukua huku okero okero. Ama gulajia kuwa taina. Kale zizibo inaba kojabo. Tika chengu gambi. Chengu choka. Chengu gambi. Nese gato kojabo wa kojabo. Ama gulu yalita genda kusigaza. Ida wane waga wakusobola na hila wakojabo. Ande zizi katisi katisi. Tukole suti ha. Tukole. Ila chengu kojabo. Neda. Ati chembe sunga kochoka na hila bali kumpi kuhunsiba. Banga baka ye. Kaisi. Tuja kuteka mkumero soko. Kwa tuja kuteka. Otelele mu. Hey. Ante bobu waini ya fuka bobu waini. Ne kati kumulembe guno zanero. Ila nagamba umutu. Nemo gamba banange. No woba banange. Wabu umutu gola. Nala vifana iwa bobu waini ngarine mchala jaman. Ngeranzo mtu. Ngola vila dala Henry ne prima. Teti soboka. Uyagala kunsese mia na hawe. Na ntubade tuwa gila Henry. Haa ne danze mbade ndeta chila la. Ntinga ulaba wali. Buba kubuza. Ntiani mkulembezo Uganda. Kale vana ebabi inganyi moko ugera ntie first lady. Ose gede kuche mga. Malitese prima si chite gede. Walwa mtu. Uwe. Gotu kamziri ensi. Ne wafu ayaka wala nka prime minister. Ne bawe. Urianga uri ya checho ne ubera muzine nsiza kufaino chano kuhuri kaya wisdom mutabade na bigambo vyo nabi biinza kuyamba Abanyankole munne aliwa mnyambe adde kubali asoka gende wafe ajeba na bakaza ba unyobusa adete oba aje muzine bala zine bala zisinga maba vandi mwe yee babera obi aja kufuri babuka butagala kola katika nkuburi zanelu Nisenzise wanonga manyo. Njagala okugamba. Naye tusobola. Tukotegedde. Kakati kakati. Anene kakule. Muhanje wa comedy show mulaba. Mukazi we yali bali bomita batya. Oba yirale prima. Prima? Aha. Ya muzika lidawo. Yaliwo. Tatali mukazi we. Yadda wa muhanje, yave wa muhanje nadde wa muhanje. Tochi manyi. Muhanje. Hito, wete bimanyi. Uri anti kati ono wa comedy store abera mbano. Bugundi mbujango sese kuba sama bambara sikati ba mariachi laba yo omwana nala bango ate oli muhanji bi president wa baby kondi woba gwe woba gwe cho gamba gwe muyita mwanzi muyita moze kubanze muyita moze oyo muhanji goyogera ko baby kondi watu aliga tukubara gaira ye yasoka okukubisa ko luyimba ne AK-47 ugongo records oyo guy waka bi kanina yesimbye uno yesimbye oku kubera president wa bina bibi konde mu Afrika. Kati yali mu prima. Siye ya chima. Ono ya situ kanaveni ono prima wa muhanji. Wa comment. Na chef gamba. Moses muhanji. President wa federation ya bikonde. Handisa.
avuga Range Rover yajja nazuku gwe siraba na mtu ali yakagula ogongo records yakuleka wao jola be andika saa ingira politics na agenda kukala kakati yeruwa nedda ye mtu ye katalagala gebe biyero yero wadde nakani tabikuba kuba bantu chovola buli mtu wa mwagala atata fuse fuse president wa bikonde arese chuka chuka mubiyo kati wo bagwe mukazi mukamba buli abakazi bagala future eranze ngamba mwe bawala mwe yesi manya basajja mugenda kunyiga wabula bana abawala ku mulembe nga kutambula totu yanira ku mwana wabani ngosiba mtu yanira ko nenga watuna tuna mwaka gumwe bi tala bacho gatta ko ngoli wali okera mtu yanira ko hani gosi komise nkoba simani hi totu yanira ku bana ba enkoba bazisika anti wo no olusika teruka yana osika musine ruwali ne rugwasi okanya dusika mama batukoze ebintu mu Africa bimanyi oina sika enkoba babo to sika enkoba to ina chobo koze Oh, bagambe bakumuzi. Ayo bonje odede munsi. Ata miyaka mito. Oliaka yimba kambo biwaili. Omulimu gwesiko zote guli iyo. Atonge miyaka ichali mivubuka. Na yateze koze byetagisa. Tenda na linku byeko chapati. Nensene nese nyini. Oyizo sike nkoba nota kuba chapati. Ah, nensene ne nyini. Sisora zikongola ko gundi. Na iba kukwase nkoba. Nkoba. Gangule mirimu ejo ino jitraining ila Abana baman Omilipo kwa kangu enjize kwa hawa kongozi Gabu Ata morike ndemu wende mburi obu sajia mburi obu nyoro Obu Mboya gara kukikinzi obu kongozi Kati kwa zanero wotu nula voti Kaso mbro kute ndeka umwezi mbuna wane kakato Antu mbuna wakazi wakwere mba nyoro Kakute ndeka wane kakamba Katinga banabaya wala webaja Antu bobu babu kadi obu Bwami kunyoro bumbendi gwa kongoja no bakubo kazi nakora bwa tantu we takula gwa mutakula okose mikono ne chiri chiri no okose mikono ne chiri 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 kora faida chalo ko yitu kutosa ne henure henure chino chiba cha kuyiga henure labya bavubuka okira inache bakwanganya no katikati yajja yayogera abana anyana abana ate ne chirala buli jiwa balumi akasajja kati mukamba ndi nzo mukazi oba omusajja omumpya nze ongamba omusajja omumpya okunumya get real now si ali na purima ko yagala okukasuka mu bango yise dole we navadi ku njogerani banange mbadde ngenda kuba weri nyali omuwala wa munenzi la ku achusa kala mbukati ngoberere mboro ebitala wali black nze wisdom sigena sida yo mu Brazil nenda nze wisdom siku bila MC Rich ne muga tudegori ku district yo ku red light wali abachusa kala oba baba kori kisoboka bakuteka mu original abadugavu wali abemyaka wano no janga ekintu kyecho wagenda ku side chi abadugavu bano bali adija tubala babuli naku kati ate nange ngende mbadugavu wagenda bali wa abana bali abazungu baberanga wali abava mu gundi mu bunyogo bubutya atunula bwati no yogera ate fuchusa fuchusa accent wana ba manyoli mu America obova mu Africa ngote wanyo amataka selira kangabu owefola ola biko mu America vakuzi mama bakuwa ne jaribu Wakola jaribu mmeka. Adi katini uti. Kwa hatu kwa wali. Atenu nalaba yo. Banda nga atenu ugamba atino mweke vizi. Agamba banda intuse kumwani. Atenga kumu kweke vizi akumani. Mbako itakayo wizi do mkweke vizi. Wagendo kunduka wada mkweke vizi. Te waduka yo wani. Neke vizi. Ay, kisama saji aga atuweke vizi. Neke vizi. Wakeke vizi minu neke vizi. Neke vizi. Neobo ya galanga wale itaka antu wani. Mbulina. Tukuke vizi. Yei. Naeka tiguori musajia. Chigozi yani tunekebeza eh kaye wisdom nganti chigoza jatura ntura wano ture wano live kaye wisdom kwekebeza ate no chikola kubanga by the way ndi kutimia yemsikats kuyamba bavubuka bate kamubidi wano mvubuke yagenda kwekebeza nga bunako amanyi murwadde twamuke yaddamu ne yekebeza mirundi mukaga nze toyogera ku kwekebeza naze kola mauli saze kwekebeza byo kwekebeza bire omuvubuka oli yangamba kaye mudem netudam naga ngenda gulo obuntu omudem namala nagenda ngundi ani yagenda kunovic kulira kunovic mti mrwadde actually yan challenging nnyo tu tuina abaganda bafenga barwadde nengo mifecho kutandika eddagala nali tandika late
nechiba neba disadvantage kuye nzo siri wataso tumalizesho Henry genda namu abalinga Henry nze babulira wobango yagala omukazi ngato inacho teka kutebo kuja ko ngali bulaye ne wabera we Uganda bera ne karika plan B saba nyoka tonda oba bera nga wasoma nyoka kati ha Henry yasoma chi ana degree mu medicine atomira omuyise gundi segundi mbawarema hari mu kutumira ku galaxy galaxy ojise capital. Ready singo kusasura mtu zimanyi. Hei, chukubamba. Kakati leka agende, chokubili. Mweba wala mwabali ye, mwama teki mguata msei. Aba vubuka wanabaze Kampala. Aba mtu wabaza liwe Kampala balibulaya. Aba wabe ila rubaga. Ene chidaba fala bebaka gendo kugenda yu. Uliriza. Aba vubuka wabali ye Kampala kati. Aba singa bakuli dembiaro bali ya mwogo wa Museveni. Ajako kuataka kukarabu lenia kejo. Olabenga n'abandi kulabye tebakulaba. Mwoga cha kuluma okuvaye bamugirako byezi. Yankwa so busungu. Museveni nyinyira kibayinti mwogo asiri waza abantu mbulie mwogo. Omvubuka waba akutuyanirako. Ne mubuze buze nge bibuzo nga mweba se. Bwaba kusunda kuze ne mugabe pepi. Pepi banange etu ramuze ndi ku boda boda. Wanabanga ye kanze nti oyogera bichi manya nti oli kurongo person. Nzo buzo omuntu ekibuzo ekimalamu amanyi ge kisaji. Atenga utubira tu inagenda wabivu organiki. Tumugame mbae Dr. Senyobe. Bambu zize chivuzo. Mugula di boda. Asopa kukubaluina hapu wakadagala. Why? Oino kubango olinacho. Tosora kubanga ngori kusindikanja. Kwa ubanacho. Nizo mbuza. Nizeno mbuza mtu wala dimu Amerika. Nkugamba baby soon. Ansa siba hao. Oli dewe wadambu wachi di obuka no yingira siri. Ngine yinga tutunude kumuntu asuze mudi. Eyei. Omukongozi yagambo liya sura mudire miezi ita. It is a final channel of me in the know. We sign out.